mwesabe muli webwa, munoonye muli daba, mweyanjule muli gulirwao. Ebyo bigambo by'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni byeyambisizza ng'atongoza olunaku lw'okusaba mu nsi yonna ng'ayita mu ssemateeka eyamuweebwa. Kati olunaku lw'enkya nga 29 omwezi ogw'omunaana omukulembeze w'eggwanga ayisa abakulu b'amadiini gonna okumwegatako mu kusabira eggwanga omukama atutaase ekirwadde ki COVID-19 era ng'okusaba kugenda kubira amaka g'omukulembeze w'eggwanga Entebbe era olunaku luno lujja kubangawo mu mwezi ogw'omunaana nga 29. Bino byonna tugenda bikutuusaako butereevu ku Delta TV. Tusabire eggwanga lyaffe, tusabire Mama Africa. Delta TV, tukole.